twali tugenda kwogera ku nsonga erumye abantu ate naddala abakozesa the employers batugambye bane talk about why people are upset. President Kuruno yatugamba bane this expecting a NC by 2050 to kuba mu first world. So today we're going to look at absenteeism of employees and what we should do to control ate nawe employer tukuyambeko engeri gyo containinga gwalieka ngoyagala kwogera ku mulama guno tujja kuba tuko contacts during this show obereko nekyogeza basi yakutandika just a general question waliwo wano eyali alimbye mukama we simanyo bakakulaba kale nga tolimbye who of you has missed work for a reason, one or the other? Then at where reason Rachiti agenda kumulimu? Yes. Okay, issues concerning work. Ngabo mani today's world you might have a certain problem which is explainable. Right. Atenga boss otajja kikola kitembera nga kiri personal nengo osobola ku explain nga boss. So when you report at work like at 8, kakusubira at 8, then you come at work no sawe koti ngabo muchise notambula niwe buzabuzamu n'ogenda noleka obaka cheat nokalekera secretary nomugamba nti njakoma obwenti ne boss mugambe nti nkoze eki nzize notambulamu n'okola kino ogenda bw'okomawo like nga lunch time because lunch ogira ku mulimu such stuff boss n'akubuuza obaawo obadde wa biki so I think you can osobola omugamba nti boss nabadde netoloddemuko nenkola ki nenkomawo. Have you ever lied? Walimbyeko boss I'm following office work kumbe gwokola bibyo ekintu ekyo ekizibu ekira okuva abantu okulimba bakama baabwe n'okulimba ku mirimu kiva ku muntu okuwangalira ku mulimu n'azuula ati kugwe akufunidde ddala bosi n'abanga wadde omwami oyo eddembe oba omukyala oba omuwala nga muwadde okukola ku bizinesi eyo oba mu kampuni eyo oba mu ofiisi eyo kati abakozi abasinga ayagala okugaziya capacity mu mulimu ogutali gugwe naye fula afunidde mu ddiiru n'agamba bantu bwe nagenda nakola kinze mutegerera kampuni. So is there a false security that newempitawo olebenze ajja kuninda? I have seen that waliwo ngaffe abekozesa. Yes. Sometimes you miss out on your own job. Kati nganze nina business designer tunangoye. Naye my clients sometimes bampa gunje bawa. I have to deliver to them. Yes. So when they call me like I told you Tuesday something is not working ngamuga. Kale badde ndimulade mu katono. naye ngenda kukolako on Thursday. I'll work on you on Thursday. I don't know. You end up not delivering. Nayenga omulimbe bulimbi. Right. Sometimes you have the stuff you want. Naye obo yina woliko agenzeko out over. Right. You're spending some time somewhere. Yes. No mulimba. You end up not delivering. Kireetera abakozi okumanyira oba okuva ku mirimu. Nze nina business ku Gatherland. Yes. Eduka erisooka wenkolera naye nkozeseza abantu bangi naye kyendabye ekizibu omuntu gw'olinako oluganda kubanga akumanyi nnyo be bantu abasinze okukyankalanya emirimu buli gw'oleeta nga wa luganda lwo obanga olina nnyo kyomumanyiiko nabo boonoonye nnyo emirimu olw'okuba akumanyi takusaamu kitiibwa ate kisinga ate okuleeta omuntu atakola ki atakumanyi nga talina kyakumanyiiko kyonna naye bw'obanga oba muganda oba mwana wa sisita oba yenna bonoona nnyo emirimu yakolanga bwakola ki bwayagala era be basinga okulimba n'okuva ku mirimu nga tebaleseewo muntu oba ki nga tebalina buvunaanyizibwa naye ate omuntu atakumanyi nga wamuleeta buleesi kukola ye ate waddeko ensonga eyo gye twasoose okubuuza nti lwaki abantu bakola bwe bati ku mirimu n'alimba lwaki ate levels zeeyongedde nnyo ebiseera bino as in people these days actually dodge work at a very high rate why is it anyway kale ne ku mbeera ya Uganda eno gye tulimu n'ensasula y'abantu betukolera nayo mbi nnyo
kugamba ogenda ne weesanga ng'oluusi omusaala omwezi gujja kuggwako tonnafuna eka waliyo ebizibu ebyetaago nga webimanyi oyiyako mabbali kati n'ogamba bwe ntemera wano bwenti waliyo ogundi yampadde kaddiiru kano ooli awo anyway sobola okubaako engeri gye nnokola ki gye neetetenkanyamu paka salary weneekola ki wenejjira culture kati yakyuka for example tufiirwa ffe wano tuziika wiiki namba kampuni kati zikugamba oba osayininga contract omuntu gwolina okuziika maamawo taatawo n'abaana abasigadde tewali kuziika kubanga okuziika nakwo kututwalidde obudde culture tesobola kukendeera mukono gamba kange nsabe saavisi yokka abantu abasinga beerabiddemu katono omulembe guno gwe tuliko sipiidi kweddukira mulembe gw'abantu bakozi naye ekizze mu uganda tufunye okwesaasira befudde abalangira okitegedde omuntu amatya mangu nnyo akatono ako kafunyewo ekifo kyokusaba katonda ate yebaza buki webaza bwoba ofunye akalimo nojjukira nkuba flashback gyovudde embeera ebedde ebadde etya katumaze ate okugazibwa twerabira nnyo bwe bunafu bwonna bukoze eki bwe bufudde manya ennaku yo taatawo afudde ate tobika taatawo olukuyina byeyagala okukola mu kyalo so okwatiramu mu kirowoozo ekyo. Well, we got an opportunity to speak to Jennifer Kabeera, who is a resource manager, human resource manager of NIC. Bibino kabitubuli about employee absenteeism, but when employer will try and get these people to tell us tips, how do you control it? To know their tip. Employee absenteeism is an unscheduled absence from work with genuine or ungenuine reasons. The genuine reasons is when an employee is sick or when they have family issues that may be attended to. If a person is not doing their work, you know that there is a gap somewhere. And another effect is that you also add stress to the people who are doing your work. And also it also affects on the customer service. If, let me say, if you are a receptionist, today you're not there. And you know some customers really have personal relationships with people. If I come in today and I don't find you, if I come in tomorrow and I don't find you, definitely I will not feel comfortable. So it also affects on the customer service of the company. A person who absents themselves, you have to know the reasons why they are absent, and you look for a way of helping them out. If it is personal problems, you can cancel them. If it is sickness, you really have to probably know what kind of sickness. How can we help you? Then, as a company as well, we also have policies on absenteeism. Definitely, if you do not have a good policy on absenteeism, you have to expect your employees to always absent themselves. So we put tough measures on employees. First of all, if an employee has got to go away, do they have permission for going away? Are the reasons for their absence genuine? If the reason is not sickness, we always deduct, okay, some companies, we always deduct their days, the absent days from the annual leave. We also have a limit within which an employee has to absent themselves. Jennifer Kabeera, the human resource manager of NIC. Agame Mugo, actually, when you're absent, they deduct from the annual leave. Yes, well, others are on holiday for 2 weeks, you're on holiday for 3 days. Yes. So as a boss, as an employer, how do you know that actually people are lying to you? Bareme okuja ku mulimu. Njagala tujambe katinga hani n'ekibi otuwa abakozesa baffe obukodyo obwokulimba okutulaba. Wakati nkibuzizza nti in case you are an employer, why osobola controlling what absenteeism at your workplace? My first reason would be you pay those workers according to the days of attendance. Ogamba nti mwezi nkusasula lunaku ba 15 a day. Whereby if you report at work, you have to sign. You sign and write the hours that you have attended and then the hours that you're going to leave.
That's 5,000. Would you allow that if you are the employee? I would. Never government kati boss buli lunaku If it's ntandika butandisa, I would allow. I would accept that. Kati nganze ngaba emirimu, that's what I would do. Okujjawo abantu okumisinga okukola right. Kati ngamanya if you're not coming tomorrow return It's okay. So by the end of the month mitwalo 15 mbangu salako nga emitwalo ebijjo amisinga mu lunaku oluze mbambalabala safuna example ne kimubonereza muli mutima tadda mu kumisi. I think that's the first reason. That's good. Engenze ku stress kweya katonda atukoze. She's still here. Kakati nazikatiza ekyono. Wakati ojagamba nti bagenda kusala 15. Nagamba nti emirimu abantu ofisi bazisaddemu bizinesi zaabwe. Oyagadde omusala 15 naye agadde okudiringirawo emitwalo 5. Otegedde naye ng'ate awo nnyini wafunidde omulimu. Nagamba kikimulumba nagamba bazisale. Ojja kusala ebiri boyfriend amuwa 5. Ate omulimu gwo gufa. Oyo omukozi wo ye ssente. Omukozi wo ze ssente mu kampuni. Yes. Actually, what we when you don't pay your employer, you're the one losing. Your employer, you're the one you're losing. Not motivating them. You have to spend. Okay. So now, as a boss, how do you make sure your workers don't dodge? How do you motivate your workers in a way that never I'm still sticking to my point. Of paying per day. Yeah, you find some jobs like market jobs. Ebyokutunda engoye mu butale ba kutambuza engoye baba nabatambuza bu sweeting oba electric appliances. So kati bwabataze tajja kufuna sente. I don't think it kisolo kuti solo ensonga. Nawe olusu wobo saiddewo okudojinga oba oyina ekibalo kyo ekisingako oba oyina ekibalo kyo ekisingako kuba nti at least oyina kyogenda okufuna ekisingako so tobeera bothered. Now you're making it hard for Yes. Nze ngamba ekyalibadde ekituufu kuba boss omuntu yennyini boss alibadde ateekawo ekigamba nti mistake ya mirundi 3 ogobeddwa oba ofunyemu oba tofunyemu naye ensobi ya mirundi emeka ogobeddwa kiyinza omukanga muneebino ebyomusala sente abantu yakubya mukadana ate nga gifunidde mu ofiisi yo n'omwezi ne bwogunsala naye ng'ojja kuzikiriza mbeereyo nga wemugira amafuta awo mu ofiisi yo. What I've realized in Uganda today, when someone will probably attend efficiently, if that's the only source of income they have, okay, yes. Then sometimes they might start missing out after they have counted other deals. And sometimes they might be resourceful. But when you lose them, your business is going to be affected in some way or the other. Yes. So what to do to maintain those people? I think, because now everyone knows that tension is high, you know, income is, but what you do, you try to at least handle these employees in a way that is, you know, we have all been at homes. When you wake up, your mama has prepared a cup of tea and you just come to the table to take it, you'll feel good. You haven't hustled, you haven't made that stove, you know. Yes. So as an employer, try to create some environment that will keep... soften ekintu nti lwakuba bosi wange ampisa bulungi nnyo kiina kye kinkolamu nekiŋŋaba nengina kuswala ntono mubonereza nnyo ng'ate abadde ankolera ebintu birungi nnyo kaŋŋende ku mulimu kamalega omuntu waba asazeewo aba asazeewo yenyabo guno omulembe tegukyaliko kuswala gumaze okufa edda mwali mu mizinga guno omulembe tewakyali aswala kyesinza okulaba tewakyali aswala n'alimba ntya nze nakulira awe wajjajja omukyala enamirembe kayiwa road naye nga bw'omulimba akuba okufiirako akufunemu ekituufu leka jjajja nkugamba ekituufu nti kyogere akubyeyo nga busatu leka kikugambe
naye omwana owalu n'akulimba asooka n'akukwata bw'ati n'akupima n'akulimba nagambako nze wanidde ku mutabani wange yaba nabo bakula naye ebyo by'oŋŋamba bya bulimba n'agamba oba nkulimbye kitwalira awo okitegeera guno omulembe tegukyaliko kuswala gwo mufu. The problem now, you see, everyone is saying over guno mulembe tegukyaswala. The more we take it like that, the more we are losing morally, ethically. You understand? Because everyone will be giving up. But there are some people that have attended nice education. They are still ethical. You understand? They keep it right. So when they fall into the hands of a good employer, they'll stick to them because the way you relate with them, it creates not a sense of just you are my boss, but a sense of brotherhood somehow, because you're going to be helping one another. Right.